baganda bange, gwe muli olaba enkolagana yaffe n'ekitabo kya Allah, ddala etegeeza kuwangala mirembe mu nsi. Nga bangi tugezezzaako ebisinga obungi, tukendezeza engoye, tuleseeko ebirevu, tusibye mande lwakuna, bakyala b'ebikkiridde, tukubiriziddwa okusaddaaka ne tusaddaaka, wallahi nga Qur'ani tuli bubye bitoogerekeka. Kyekiseera weetuuze, weebuuze nti ku nsi nsigaza bbanga ki? Era biki ebintutta ebirowoozo binnenda ogenda nabyo? Amayumba bagalese, kiki kye batalese? Allah bajje mu offices gwate zikusiiwa, oli ku promotion, promotion kukuza ku mulimu bikutawanya. Allah ajja abantu mu offices. Kyekiseera twetuuze, tuzze bujje enkolagana yaffe n'ekitabo kya Allah. Naddala muganda nga atamanyi kusoma Qur'ani, siweka nawe namanyi ogisoma, nga byosoma tomanyi kye bitegeeza, tonnasoma Qur'ani. Ekikulu kya Qur'ani, ekinyusi kyayo, omulamwa si Luwarabu, omulamwa omukulu message bubaka. Musuratu Yunus aya 5:7, Allah gati ya ayyuhannasu qad ja'atkum maw'izatu min rabbikum, owange wennayitibwa omuntu, buli yennayitibwa omuntu, qad ja'atkum maw'izatu min rabbikum, mufunye omukisa ne mujjirwa okubuulirira oba okubuulirirwa nga kuva eri mulezi wammwe. Qur'an tajja tubuulirira ng'esigadde mu Luwarabu. Kyovala abangi bwe tugisomye ne tutategera byetegeeza, ebikolwa byaffe ne Qur'an gye tutumye byanjawulo. Allahu akbar, waliwo ebyewuunyisa nga Qur'an yogera birala nnyo, tugisoma ku makya na kiro, wallahi nga n'ebyetukola birala nnyo. Abasiraamu mu byazaamanyi tuli balungi naye nga mulimu aya yonna mu Qur'an ejjumbiza omuntu obulyazaamanyi. Njogere ki, njogere ki? Bwe wabu bubi bwennyini, bwe tekikwewuunyisanga emizikiti egy'abasiraamu bennyini abatava mu Qur'ani, amplifier ziba mbyuma, nga mbyuma mweri kuliko ne kufuru ennene obulungi, nga anaatwala amplifier yasooka mu Qur'ani nga bw'abaza. Qur'an tetutegedde bubaka bugirimu. Allahu akbar, ze ntalo wakati wabaseeka ate ne baseeka, ninga seeka nga asomye Qur'ani ne seeka nga asoma Qur'ani, olutalo lwandibaddewa? Nga innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Daladala nga aya eyo seeka wegini gy'asomye n'owegini n'agisoma, bonna nga bategedde bye basomye, olutalo wakati wa seeka guni ne gundi lwaki? Qur'ani ekikulu si Luwarabu, message, message omuntu asobola okubuulirirwa aze wasomedde Qur'ani, ddala ng'obwongo bwe buyina akkiriza nti wano mbadde musobya, naye ffe avudde mu Qur'ani yateekateeka obulyazaamanyi, yalina programu y'obwenzi. Bagana bange tubanje Qur'ani eyo, tuli bagayavu bitagambika, nga nabangi ne bwetubuuza nti Qur'ani kye ki, Qur'ani kye ki? Mbadde ngenda kusobya nkutume, ondabira omutabuliki omulungi n'ekirevu kye n'engweze enkendeeze n'omuswaki gwe kutu, omuze bali mubuuza nti Qur'ani kye ki? Olyokolaba embirigo kakati bino byokola wabijjawa nga mulimu ino bijja? Baganda bange ebizibu byetufungamyemu n'okulaba nga bali mitawana emingi, nkolagana yaffe na kitabo ekyo. Akoze essimu empya oba TV nga mpya oba friji nga mpya oba emmotoka nga mpya, agiweererezaako ekitabo ekinannyonnyolwa anaagigula enkozesa. Era n'oli bw'aba essimu ye agyagala ekituufu, asooka kutunula mu kitabo ekyo ne bambuulira nti essimu eno oteekwa ogikyajinga essaawa 10 nga teriiko, era ekyo kyakola.
taina buzibu bwasanga na simu eyo ebanga lya malanga atambulide ku bibamugambye. Kakati baganda bange, ne Allah mbwe nkanyabo yafulumye kitabu kiita Qur'ani kitunnyonnyole enkozesa ye dunia fetu twatunuddeyo olina amalirio mumaliza na kinze nja kutoba nensi toba nyoma ni wanira mba nensi nze kumula bantu obye otobera kuhiridi sibi ya kutoba gwe tunula wali okuliche bagambi nga mva ku Qur'ani bambi nsaba Allah asasire seka mutambara yatukuramu mulimu munene bambi sajja tu Allah musonyiwe Allah atusitulio niba mutambara abalala baganda bani Qur'ani Qur'ani njivako nensonga bili esoka fena tugenda jibu zibu wako Qur'ani fena tugenda jibu zibu wako abali bakoze kubigezo Qur'ani tugenda kukola papers nya paper 1 tidawa nsoma ensome ya Allah tusasire wano wanyini ukuwa msilamu muzina tusomere mu Qur'ani mutufu nebwa aguma na ajisoma sima nyinti hatu itaku abai kati Qur'ani ya ensomo obusomi bobo subura kule mwa wanomufe baba Allah kusaside no uguma tebajia kwa kansome echijia chijia bobe bajimanye nyo wallahi ugendo kuhunza kafenanga tu kilizante Brijono yoseka brijobu wakyo nsoma butuwa ni mbani nafete tusubra kuita Qur'ani nsoma yayo oru oru erije tunaita Allah jayugira ko nsoma tilawa Allah tukantua ratilil Qur'ana tartila Qur'ani yeyo sana kujisoma ngojisenge koru sengeka ruete kwa okusenge kwa sigwa kusoma byo yagala Mubakara 12 mwemu Allah natuganti alladhina atainahumul kitaba betwasake kitabu Qur'ani kobara biranga yatiluna hu haqqa tilawatihi begendereza nyonga bakisoma bakisomanga babaina kukisoma ulaika yu'minuna bihi aba bobe bakikiririza pepa yatinawe kulinze ngabwe ninze pepa number 2 makuru byosomi bitegezaki simanyi bosiri kila mugana nga manyo kusoma Qur'ani sura kijyo soma no uliranga dalo vaka bukubuganye ngo ulirira dalanga mashallah alhamdulillahi rabbil alamin ayeyo na makuru gayo nebyo fumitiriza kuyo nebyo giyizemu bitegeza pressure munsi nga Allah kunyonyode nga mulezi wabitonde byonna Bubaka chimu Qur'an wal asri innal insana lafi khusir bitegezaki butunaita tilawa sabalo wechitiba tokwerwa nako tujje ku makuru sura chi joka kasante yoyo bwejja mu papers nya ngiyita ejje mu tilawa oyite ejje mu makuru oyite ejje mu kuteka mu nkola nga nawo oyitawo ejje ngo inane bwali oyambye ko kusomesa nga nawo oyitawo ye pepe yokuna ebigambo subhanallah alhamdulillah nebirala tubijanga kululimi ku Qur'an nekano genda nako kulunaku lwenkomerero Qur'an etekwa kulabikako maso ga buli muslim etekwa ekole kimu ku bibiri ekuolereze obe kulumirize kati gwachali omulamu inawo omukisa okweronderawo ku bibiri oyagale je ekole ki oyagale je kuolereze obo oyagale je kulumirize buza ni kino Qur'ani ngalla kiriza noje kwato lwe kwata lwa buvunanyizibwa nejanga yakuolereza bizibu kyato byogenda okusanga kuno nakulwe nkomerero oba Qur'ani yenaji gaya alirida wanga denga bwayagala nga yesi byaliko kuno nakulwe nkomerero nejja kumulumiriza olwani agenda muolereza ebigambo subhanallah alhamdulillah nebirala to bijanga kulunimi byabeyi istighfar ekigambo astaghfirullah kiddinganenga kiddinganenga oluddingano olufumiitiriza ku bikolwa byo byomanyi ne byotomanyi
tuchidingana ngorudingana ruwakweto ndira mutonzi wa fe Allah astagfirullah ngachotegeza Allah embere mbi mwendi wembani na zambi liye nakora nsaba Allah onsonyiwe chidingana ngano mutima ogwo astagfirullah embere yakanyigo mwendi obaje nasanga beri bazami nganyinale nalinko zenga yensonga yembere yo astagfirullah omuntu wabaye ngo omuntu yeje mu mbere yakanyigale ka kuba amuna mukono muyo mbere yakanyigo jyalimu obaje anasanga kareke kuba amuna mukono muyo nakiriza nti enejja nga ntekateka Allah jansimide otherwise we baya kujanga bikorwa byange astagfirullah kigambe cyo tukidinganenga Allah kisiriza ko kusumurura ebyenfuna nga tonna kabambera simanye koze kya simanye ekonome okusokera dala bikorwa bikorwa ebibyo ebyange betune kuba mutochi buli muntu nebikorwa bye byeyemanyiko byakyajjukira ko byatajjukira ne tuyitirize kikamu astagfirullah nge birozo byaffe bikakasa bulungi nnyo nti embeera eno eteekwa okubaamu tuteekwa okubaamu n'omukono ebikorwa byaffe mu ebiri ne tuyitirize ekigambo ekyo astagfirullah wallahi Allah agenda kutagulula ebyenfuna Nuh alayhi salaamu n'abantu be era mu suratu Nuh Allah tugandi fakultu staghfiru rabbakum abantu bange Allah mbagambye mbalemeddeko mbasibiridde okulemera ku kigambo astaghfirullah innahu kana ghafara nemba kakisanti Allah oli musonyi wa buli zambi lyonna nemba kakisanti ekyo bwe munakyekwata yurusili samaa alaikum midirara Allah agenda kudda mwasumulule enkuba agenda kudda mwasumulule ebyenfuna nga tonakabe ekonome obwenzi bwo yensonga yakanyigo ketulimu obulyaza manyi bwo yensonga yembere mbi mwetuli wallahi paka ngawe kubye mutochi omchali kanu muwowa banji tulibasaze basola tanga omchali kasimu wowe nga nabaina bawowe wana kuchibuga tuine ebitambuze mmere tuine ebiri maduka oli mujuma okabe ekonomi webali Nitugenda tuluza luza nebitali bitufu tuluza omusajja aruddeko ye yakutumye okwenda oyino busende bwa munno busirikidde kati guno mwaka gwa kuna goloza jali akusabira birunjo lyoko tukabira ekonome ate baba boda kambaleke boda mutwalo runako ogulete batanika kwegoba na mukama ebyo byoka yoka tuveyo Echintu teno istighfar. Istighfar chigambo mbigambe bitendereza Allah. Chigambo mbigambe byetondera omutonzi wo. Chidinganenga. Babanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti inni la astaghfirullah. Yenga ye yali yetondera Allah mu kigambo ekyo astaghfirullah. Emirundi yagitaka wansi wansanvu olunaku. Kati bwe yetondera Allah. Obaffe tuba kuki ya Rabbi. Hadithi eno kajizewe ku kanve ku kigambo istighfaru ne hadithi eno nabi agamba sallallahu alaihi wasallam ati inna al-abda umuddu yenna la yuhrami rizqa Allah solo kuyimirizo kumusala ko rizqi giya mutegekira najiyimiriza najimusala ko najikwata lwachi lidhambin yusibuhu olwagamu ku mazambi ge yali ebagaddo bagaliko katirinda ko kabembera soka we kube mutoji wandibanga gwe kizibucho ate wandibanga gwe kizibucha family yo abachara abachara kambileke bye byabachara kubatu bwenjogerera mu kibuga kubachara saballa tokwe kuba mutoje kigambo cyange namba 2 baganda bange Allah kumwebaza bitambula bibiri okutendereza Allah no kumwebaza tebawukana fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun buchango ulira bitegeza kutendereza Allah na buchango ulira bitegeza kumwebaza waliofunye yakadda ketuzo okwebuza nti naye ddala mubebaza omutonzi wabwe mwendi church kuloze sakunsi nti omutonzi wajja kukola buli kyoyagala baganda bange wano ku dunia ati Allah tateka ngawula munga bobwa mujjana wano Allah
yabinyonyola misana. Ekizibu kya fe Qur'ani tetujitegedde. Bwebubwa bulamu bw'omubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tekali kaserengeto keerere gwe gwani. Nabi sallallahu alaihi wasallama yagwako mbavubuka abayaye ne bamukuba bulungi nnyo. Ninga gwe bakuba khairu khalqillah, kitonde kya Allah ekisinga ebbeeyi, ekisinga omwendo mbitonde byonna. Kakati baba bakogwe bakutendoza mwabakiriza mba mubakuina kuba bakakamu bamukuba n'amannyo ne gavaamu. Yegwani yagamba nti yeye nyini sallallahu alaihi wasallama ye yali omugagga ku mulembe gwasinga, siwe gwali emirundi tegyali gumu sesatu nga yeye nyini ajawaka nga nakameza teyakalesi sallallahu alaihi wasallam. Kati yakona mejikabe mpola sigwosose nembulambo ekitiba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na yeye yali yekubyeko nga atuse kuduka Allahumma angezisa sura akawunga taziina yafunikiraga miwoduka nti omanyi sigaze simu yange, sigaze ngabo yange, mpaye za akawunga nya bwe nafuna serezo nazileta ngani yeko pani yeola. Khairu khalqillah, kitonde kya Allah kisinge bei mbitonde byonna bwebulambo dunia. Allah bunyonyolaga nti fa inna ma'al usri yusra, obulamu bwe dunia munabangako mukalembereza n'embizibu. Kaleka kugwa munnyo era tulabye nnyo toyina kyolabye eyo yensi hakadha alhal bwati Allah bwabyagala. Era Allah aya nyingi nga asibiriwo ekitiba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuba mugumiikiriza. Suratu Turu ngegwaka Allah ganti wasbiru li hukumi rabbika, ogumikiriza ngembera yonna Allah jakusimide jakulamulide jakusaliddewo. Fa innaka bi ayunina, byonna byoyitamu abirabe era bimanyi. Wasabbih bihamdi rabbika, gwenyikira kumutenderezanga hina takumu, wonna wobangoli mukumutendereza okwo memuli istighfaru, ekigambo kiri kyekutusibiridde. La ilaha illallah. Nabi yarwala sallallahu alaihi wasallama, yarwaza sallallahu alaihi wasallama, yafirwa sallallahu alaihi wasallama, yasibwa vamu nsibene yamwe yamara emyaka esatu mukomera siyeka ne banne eritayi mubawa kakulya konna abatu ko kufumba amalirwa kwe balinga ate batuula gwe yembera wali ogituuseeko. Eganti ekyokulya kibuze, eddiba mulinnyike. Allahu akbar. N'amaliba ne bagalya ne gabaggwako ne batuuka okugagambula emiti. Bwe bulamu bw'omubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bwalimu ebifaanana bwe bityo gwe gwani. Totutijjirako na bizibu toyina kati nga kizibu ki. Wetuze bwetuza wallahi mbulamu tusaana kutunulira Allah byatukoledde byokka. Takusubiza gakoti wano ku nsi agenda kukolerawo byonna anti wamata shauna illa ayasha Allahu rabbul alamin. Tebijja kutambula kuno ku dunia byonna nga bwe mubyagala biina kutambula nga bwe wabyagala Allah olw'ensonga ye emkujatuwa ye rabbul alamin emulezi w'ebitonde byonna ebbanga lyonna lera yategerera gwalera. Bwe wakkirizanga Allah yemuleziwo kkiriza kutegerere obupangisa bwakyakusimidde nyo mukulembeze w'eggwanga yoyo gwatya tusimidde olw'ensongazi ngera bwasobola okumutwongera olw'ensongazi. Kati obaggwe bikwatirako wa n'ojula n'okumulwa otulo ku nsi eyiyo eya maama wo tusaana kwetuuza omuntu awangalire mu bulamu nga Allah byatannamukolera bisabusa bbali n'atunuulira nnyo Allah byamukoledde. Allah tugati laqad khalaqnal insana fi kabadin, twatekate ku bulamu bw'omuntu nga n'emitawana balina kutambulira wamu okubanga nnyo toki Allah gyakujje. Ekyo Allah kikusibiridde mu Qur'ani mu aya nyingi. Ya bani Israel adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala al'alamin.
aya yana musamsura tulbakara owango muisiraili owango muyudaya uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum jukira bingi byezenga kolera zigira omuyudaya onterewe linyalyo Allah jakujje Allah jakujje bonza yorutambye miaka abiri enako kulumakati ngola byene bizu chikumi ya rimu satu suratu Ali Imran Allah kati wala kade nasarakumullahu bibadirin wa antum adhilla fatakullaha laallakum tashkurun nga Allah za kutasa mirundi mingi baganda bange waliotu ndeka unosigo runaku uruo uruaso kukujie Kampala echifana embera ji waliofana na nenyambala yo ne newe watu ukira nomulimbuwa soko kora nza gamba bino nsaba lansasile Allahu Akbar naliko kabyanze boda najimareke miaka nga mukaga kabyanze ya taina stage katumetumuru wae tulima motoka mbutufu wakabila wane na kutoba mwenkanya naba tulinanye tebatubuli la bubuli zibari maboda gari bari madukoru wale runga bari kubichati chati chipande kuyateka nga busuiti wala kadi nasarakumullah Allah zatu tasemirundi mingi yaingire kibuga ngabakosa bukozesa no busende bakusasura bwali ngabwebo bakusuza busuza bakosa bukozesa twatambuzanga bigere ku kacho rolero imiriza boda no tulabutuzi no kabate bizibu gwania kusubize jana wan musuratu al-ahzab aya mwenda يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها أبان بكرزا إمبرين ينجولوا الله جدك إذا بكرزا بسيرا بيري كابان كسيرا كارو تارو كفانا كونا Allah najja akabasomosa babajjukiza bali nawe abakujjukiza okuddayo kutunula Allah jazza kuyisa okirizente owange mukyalo Allah jiyanzi jayi nabe yalekayo bakyaliyo mbulamu Allah muyatujja mukusula kwetwasulangamu nenyambala gye twayambalangamu gye bali nebyokulya bye twa gye bali n'amazigo luzigali gye bali Allah najja kunyurura ku kyalo kuna nakuleete Kampala ku Kampala Allah nakutusawe yakutusiza najjanga kujjampola mpola nakujja mukusuzibwa nopamise nyumba iyo nakujja mupamise Allah natuweza fe natujja muzafe natuwateza abapangisa tukomye okuze batwala oyagalachi busiriki oyagalachi suratu Fatir aya kusatu Allah nazinga abantu fenna ya ayuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaikum owange wennaiti bw'omuntu teweka rubiriza ng'obulamu gwejjukiranga bujjukizi Allah jakujje newe waliriza lwampaka okumulekera jakutwala wallahi bw'osirikiridde emyaka Allah geyakakuwangaza n'embeera yonna jakulabiririddemu otomatikale bwoba wakubeera mwenkanya olina butateeka birowoozo byo jakutwala yamanyi olwedde ne jakujje teyamala kutuuza mbana ba mama mwina umatula no mutonzi wakubulire nti njja kutwaleka Kampala mwaka bweguti nkotosiza kumulimu bweguti bigenda kutambula biti pressure kuwichejja pressure kumwezi ogujja pressure kumwaka ogujja jisale tusinzire kuki obulamu Allah bwatu isiza mujja tutwala amanyiyo amanyiyo abana bana asoma tewali wizibo bana asoma tetumanyi oba tunavambu pangisa tetumanyi ya manyi ategedde obulamu bwaffe obukulembedde bwonna wallahi mukwase byonna bitegeeza obulamu obujja bwoba wakumwebaza alam yajidika yatiman faawa takuwangazangako mubulamu bulinga bwamulekwa yennyini Allah n'akwola aya zino nziddiŋŋana nnyo lwa bwetaavu bwange gye ziri tulabanga abalina ebizibu ebingi ennyo ekitali kituufu ngo ina kizibu ki ko Allah jakujje ngo ina kizibu ki nga toyina wakuluma ngo ina kizibu ki gwa ina wakuluma nga Allah asasi da wakuluma ne wategerekeka ngo manyi kye kitegeezo okweke beja musikani zonna ne baganda kye kikuluma kitubuze kibabuze nti
kati chechidako kusibula ngatoi nawo mukisago nakubagandi munsibuli yakuchengwa bulwadde bunnuma kati butubuze kino kitegeza nti ayino bulwadde nga bumuluma nga butegerekese olinaye yebaze Allah eliyo munne nga ye kimuluma kyabula tewali obulamu muntu mwabeera nabanga yeta sana kwebaza Allah tebuliwo okujjako eliyo yatafumitiriza. بارك الله لي ولكم من القرآن العظيم ونفعني وإياكم بآياته وذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. أصلي وأسلم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أكتن رزاء الله جتواتان لكده ينسونغا في بدنا ببيركم ويبزاء الله وكاتم كتنول إلى الله جاتو جي نوكم لك رجاتو توارا toruma mutwe akujje ja kujje amanyija akutwala weka lubiriza bwerere tosola bimanya tosola bimanya kuba si size iyo mbongo bote bisola genda kuba si bibyo katoruma mutwe toruma mutwe nampuzike bigambo byange kuno ku dunia tekuli kya bei nga mutonzi wo kukua mutonzi tekuli kya bei nga mutonzi wo kuwa mutonzi wo mwabasira mwesimye nnyo yabe wadde yeye nyini abasigadde naba wabyabugagga kyannako kubanga ffe bawadde ye tetutegedde muwendo gwe ne tulabanga ffe tutalina ne tulabanga ffe tuli mu mbeera embi ne weerabira nti gwe toyina kyabugagga oyina nnyini bugagga. Imam Hassan al-Basri yatukirirwako aba omwami omu nga amusaba mulagirire kuseeka asabe dua Allah najanu kulirao yatukira seka Imam Hassan al-Basri seka nsabo ndagirire seka gwomanyi ngayebwa asaba Allah uwe nyinyi Allah wayanukulira. Imam Hassan al-Basri amwati a simumanyoyo nze manya yanukula nyambo kigatte fe Allah bawadde Allah tetutegedde muwendo gwe ne tutunuliranga bali bawadde atebyo bugagga bebayine ebyebbeyi kati Imam Hassan al-Basri agoneza omwami ono kati gwe bwoba ononya asaba yanukulwe nze ate manya yanukula tebyali byangu byakutegeera tewali bwetavu akunoonya yanukulwa nga waliwo yanukula tewali bwetavu akosa ku pressure lwa byabugagga nga nnyini byo ate gw'oyina mpozi nga gw'oyina gw'ototegedde badu Allah bamukakkamu bwaba Allah akuwadde Allah gwakuwadde jjanango okyali mulamu wano ku nsituli wakaseera katono kuŋŋaanyawo byogenda nabyo okusinga byetugenda okuleka beera focused gw'omukkiriza yakunnyonnyola byonna omutonzi wo wano toyinawo parking. Ya ayuha alladhina amanu takullah waltanzuru nafsu ma qaddamat ligadin awaawaawo mmwe yabagamba okutunuulira abasigadde batunulewe bagadde mwe yabaga mubere focused nnyo ku biki bye mugenda okumwanjulira encya we wali omulamwa gwammwe abasigadde babikunganye babireke tewali buzibu ngera babikunganyiza bwe babirese byatubuza Allah nti kam taraku min jannatin wa uyun gwe yetadde ku pressure yokunganya ebyo bugagga balese bimeka mu mafamu balese bimeka mbizimbe balese bimeka mataka lwacho ya yanirebyo okuleka noga yalirira byogenda nabyo mwe Allah basasidde nnyo ku dunia Allah bwababa wadde okuba basiraamu mpozi nga tetuli atenga wallahi emikisa gy'obutaba gye gisinga obungi gy'obutaba basiraamu
anti olwalero no nyenja ule nene wakati wabakiririza mutonzi wabwe nabakiririza mu kitonde kibaita Jesus enja ule kubula ono nyenja ule mumpangala munjogera wallahi ekubula bwe biba bya mizanyo tutula ne Geoffrey Fenatu wa Giraseno nge mitima Fenatu jagala chechimu tusheringa nabyonna twakoze tutya Geoffrey bagu tutuziza nga Geoffrey mukwano nyo gwayisima mbisinga okunuma tubalinanga mikwano gya femfa mfe nga tuina abasilamu betwakumira omutima omubingo katonyumiza mbwe nga Juma ayogera kwamuza chokate nga balina kabina akabwe ye Geoffrey ne Samuel ne Paulo nga basachimu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun abange abasilamu olwo baganda bange obusilamu bw'omusilamu nga malize bigambo byange omusingi gwabwo mukulu kukiririza mbomu bwa mutonzi era yenjawule nene wakati w'obusilamu nazo neziyitibwa enzikiriza eno omusingi mwe dini ya mwenzikiriza ya mwekwetudde kukiririza mbomu bwa mutonzi tauhid obwomu bw'omutonzi obwo tebweyitwa bweyitwa nti nze ndi obwomu bw'omutonzi obwo anamukiririzamu mu bwomu bwe ateekwa okutula wansi asome tumalange wiiki nga totuddeko wansi ne Qur'ani yonna gy'osoma buli aya aya ku aya mulimu message mulimu obubaka obwongera okukkaatiriza okukkiriza ku mbwomu bw'omutonzi eyakkiririza mbomu bw'omutonzi we ekyo Allah bw'akimuwa ku duniya byonna babimuwadde owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'obulamu bwonna nga bwe bwafaanana obwalimu akanyigo mu byenfuna bwalimu akanyigo mu byobulamu bwalimu akanyigo mu byobufuzi bwalimu akanyigo yasigala takoseddwa yali ategedde ekyebbeeyi kimuweereddwa okukkiriza mbomu bw'omutonzi we bwe yakakasa ku duniya nti ekyakiina ebisigadde n'abita ng'akkiriza nti oba kusula njala tewali buzibu oba kutambuza bigere tewali mutawaana nga ayina ekyebbeeyi kiri kyamanyi nti kyekyebbeeyi omuntu kyakungula mu nsi nga yenna alivaamu n'ekyo ekyebbeeyi ekyokukkiririza mu bwomu bw'omutonzi nasinkana nakyo omutonzi w'ayina ejjana tuzuukuke tuddeyo tusome ebikwata ku kukkiririza mu bwomu bw'omutonzi waffe awaawo bwe wannyikira omutonzi weyekka mu bwomu bwe n'akutuula mu mutima edduniya eddukayo mutima tegutuula mu dduniya na mutonzi waagwo ku bibiri tuzaayo ekimu sala amagezi gonna okkiririze mu bwomu bw'omutonzi waakutuule mu mutima akutuule mu ntegeera abeere enzikirizayo mu bwomu bwe edduniya ogenda jjanguirwa ebitagambika anti akkiririza mu bwomu bw'omutonzi we obuvunaanyizibwa bw'okubeerawo kwe ye nga ye bwonna abukwasa omutonzi we n'abumulekera olulekero olutalingizaayo n'abaana be bonna n'abamukwasa nab'entegeera n'asala amagezi batambulire mu layini ekkiririza mu bwomu bw'omutonzi waabwe obwomu bw'omutonzi bulimu emiteeko buli anaaba omusiraamu nga wakuba musiraamu ogwo gwe musingi gw'alina okusaalirako gw'alina okusaddaakirako okwo kw'alina okusibira mande n'olwokuna naku zomwe ziri mwenda olwaleero omwezi gwa kutaano Jumada al awwal tutambula mpola mpola tuolekere Ramadhani ogwo omusingi gw'okukkiririza mu bwomu bw'omutonzi kwe tusiibira mwe mwabakkiririza mu bwomu bw'omutonzi wammwe bwe tubanga ddala yeffe wateekwa okubaawo enjawulo ennene wakati w'abakkiririza mu bitonde nammwe abakkiririza mu bwomu bw'omutonzi wammwe bw'olabanga enjawulo efaanana obutabaawo weekube mutooki oyinza okubanga wasaze ekkubo ng'olyeri abakkiririza mu bwomu bw'omutonzi waabwe wano ku dduniya tebanyawo kizibu ekizibu kye balabawo ekinene kuyingira muliro kuba wano woguyingirira kati basala amagezi ekyo kibadduke mu bulamu bwabwe bwonna kalla law ta'lamuna ilma alyaqin latarawunna aljahim muba kubanga ddala mwakkiririza mu bwomu bw'omutonzi wammwe ilma alyaqin olukkiriza olutalinamu kubuusabuusa kwonna latarawunna aljahim buli waalaze omuliro mwandirabyengawo omuliro kati abakkiriza mu nsi abakkiririza mu bwomu bw'omutonzi waabwe balabamu bibiri balabamu ejjana balabamu omuliro kane bawangalanga kubiri balina kye banoonya ekitali balala kye banoonya noonya ky'onoonya kubiri onoonya ki
wallahi obulambo bugera kufundikirira mu kimu ku bibiri edunia self service muliro na jana chose nalla chakuwa اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الأرباط الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين كانوا بدين كده بزدوجين أناكو nina katambike narabye ngabako ataseka Yahya wallahi bosiri kirano tuno yakatambi yako nze mbutono bwange ne mbumpi bwange kanzi kikizolu nako Allah rwali kununa bwabalabye malaika bwezgenda okujja mrada aba kukitandao bamwetolo deseka kamoga malaika nezitura mudda basari wala madda basarihi amasogewe gakoma ngazinnonye Allahu akbar gwe banonye na ba munonye fena tugenda kununwa walwa kasera fena tunonwe kati mmwe banonye mu Yahya ndoza temugwa munnyo ba munonye olunona lwakomawo era bali bamunonye ko Allah namukomyawo kato kigeza nnyo paka nga bamututo lutwala lulio lutufu senta mu teryali busani bamunona Allahu akbar juza ubakanuna nyende waliwo wana bamunona nga mwe byaba ne byeddunia bamunona nga ne bamuzza omunonye omutufu namusindikira bamunona akatambyako nze bibi nakayizemu nti omuntu bwati bwanonwa yaba kubibi abakusimuye kumbe bamunonye wallahi bote bolivweka nga bakunona mu kibuga gwe mujola bakunona kuno kwa drone no kunona kwa drone eri kwali wakatanda lukali awansi kwa akona kwa drone kali yao abantu bakatuli abo kakote bakati yeyo drone abantu bakita deko bidozo yote ina buzibu songa ye kutwala lutwalo ate mwete bweri sima wallahi nga kworo drone yanonye mukulemeza wagwanga anti ngade anga bwezeno na banne twandifunyenge byokuiga mu mbereze enjawulo bino tebikwera likiriza tebina abano nyene gwe banonye tuina yo lunona kati ate chikoze bulunyi ndi onogwe banonye tumulabange yategekedde lunona luli Allah msasiri tumulabange yategekedde luli olunona era saba mwe chitiba lunona lwe Allah lumutere ku alumufulire ensonga ku lunonwa luli naba munonye tusaba Allah wechitiba aba wokuzuku kaba basubira olunona luli so bagara bange saya nonwa gwe drone yegenda kutwala weri wali ne muzikite wamo kucyalo jeri kati nayo jitunulire nga nga bukiriza anti eno esawa yonna Allah agenda kutumira abakunona olunona olutajina kagenda kuba ku mukono pressure tujikakanye bino bya kunona bya dunia kutwala kale kwega banyizo kukuba kuba mwao ne bamara ne bakuzza seka kamugwa bamunona ke miyaka mukaga ne bamuzza ne senta mwako mawo bamunona banamuzza waliyo olunona waliyo olunona sawa lwe kitwa tuwe okulwetegekera Allahumma a'izz al-islam wal-muslimin wadhill ash-shirka al-mushrikin wadamir adaka ada ad-dina ya rabbal alamin Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabahu ya Allah Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha mawlaha ya rabbal alamin Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا الذي فيها معاشنا وآخرتنا التي إليها ميعادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شد يا رب العالمين اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا اللهم الصراط المستقيم اهدنا اللهم الصراط المستقيم اهدنا اللهم الصراط المستقيم
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, وأقم الصلاة.